Minista wa Kampala Betty Namisango Kamya alabudde bannabyabufuzi abagufudde omuze okukyamukiriza abatembeeyi nga babalemeza ku nguudo ng'ate kimenya mateeka okutundira ku nguudo. Mu kino Betty Kamya abalabudde okwawula enkulaakulana n'ebyobufuzi olw'ekibuga lwe kinaasobola okweyongera mu maaso nga kinyirira. Oli abakyamukiriza naye nga talina kyagenda kubayamba. Bw'oba n'akwata ebintu byo talina na busobozi bukugirayo. Bw'oba n'akusiba talina na busobozi bukola ki? Bukugyayo. Okuggyako okukyamukiriza obukyamukiriza. N'olwekyo abakulembeze tubasaba bawule enkulagana enkulaakulana n'ebya politics. Bwetunatuuka ku by'enkulaakulana bakulembere abantu mu by'obuvunaanyizibwa. Kamya ayogedde ku nsonga ezaayogerwako mu nsisinkano ye ne Pulezidenti Museveni ku Lwokusatu nga zaali nsonga ttaano ezaateekebwako essira omuli abantu okufunirwa we bakolera ebintu byabwe. Bannakampala bateekerwewo obutale we banaatundira ebintu bye bakoze. Abantu bafunirwe we banajja ensimbi ez'entandikwa naddala okukola ebibiina eby'obwegassi, enguudo mu Kampala zikolebwe wamu n'okusaba minisita w'ebyensimbi okunoonya obukadde 12 obwa ddoola obunaayamba mu kuteekateekera ekibuga. KCCA ekole enguudo era yatuwabudde enguudo ez'okutandikirako n'engeri z'okutandikirako ekyo kiryoke kikkakkanye omugotteko n'omujjuzo oguli mu Kampala. N'ekisembayo yalagidde minisita ow'ebyensimbi mu bwangu ddala anoonye ssente aziwe KCCA esobole okukola physical planning kuteekateeka ekibuga. Minisita ategeezezza nti abatembeeyi tebaayogeddwako kubanga gavumenti yayisa dda etteeka ery'okugoba abatembeeyi ku nguudo wadde nga baali beekwasa nti ebbeeyi y'emidaala mu butale ya waggulu nnyo ssaako n'omujjuzo mu butale. Wano minisita Kamya wagambidde nti gavumenti egenda kukolaganira wamu ne KCCA okukendeeza ebbeeyi y'emidaala era nga egenda kubawa ensimbi singa batondawo ebibiina eby'obwegassi. Tetwayogedde ku nsonga y'abatembeeyi lwa nsonga. Kabineeti eyatuula ku Lwokusatu ndi olwayita yasalawo nti abatembeeyi bave ku ki? Bave ku kkubo balyoke basobozese abasuubuzi abawa emisolo okukola. Zino programs zetwogerako zijja kuva mu misolo. Kaakati bw'oddira ate abawa emisolo n'otubawa beetu kwetaaya kukola bulungi era ne programs tezijja kukola ki? Tezijja kukoleka. Kampala ekyayolekedde entalo z'ebyobufuzi kubanga buli omu ayogera bibye nga kw'otadde bannabyabufuzi abamu abakyaganya enkyukakyuka n'enkulaakulana mu kibuga nga bagamba nti balwanirira abantu abaabalonda. Grace Nantale Kakoza, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.